Ti omukulu kwezi nja kutandika n'olupapula oba n'olupapula kaliiso liiso ndowooza tusooke ne kaliiso liiso tujja kusooka ne kaliiso liiso ebyaliwo olyoke obitubuulire mu butuufu kuba bwava wano wagenda butereevu. Kaliiso liiso eddoboozi erinziramu lyeryange lyennimi. Kaliiso liiso ono yafuluma lwakusatu ngenda kuza omwezi 12 ku lupapula oba ku muko ogwabiri nga gugamba nti kooti egobye ebyokujulira ku ttaka ly'emutungo. Dokita Kasasa n'awaga. Wabaddewo okutyabula amazina agawuniikiriza abantu ababadde mu kooti ku Lwokutaano nga Dokita Muhammad Buule Kasasa addamu okumegga ab'Emmengo ku nsonga z'ettaka ly'emutungo. Abantu abalabye amazina g'oludda oluwanguzi agabadde galudde okulabikako ate abalala ne babuuza nti kiki ekiremesezza omulangira Wasajja ne banne banoonya ki ku Kasasa. Babadde baakamala okuwulira ensala y'omulamuzi ng'agoba okusaba kwa David Wasajja omulangira ne banne bannaalinnya kwe bassaayo oluvannyuma lw'okumegebwa mu musango gwali gumaze emyaka 17 nga baagala okulya mu lulime ne mu luzise. Dokita Kasasa n'abantu be basituse ne bazinamu nga bagamba nti kooti eyongedde okwoleka obwenkanya bwe tuzze tunoonya mu myaka 17 beddu. Oludda lw'omulangira lwasitudde Ssaabawolereza wa Buganda kyokka omulamuzi akulira ekkooti enkulu ey'ebyettaka John Eudes Ketirima yabaze mu biwundu bye babadde bakyanyega okuva mu Gwokusatu nga ogwa 22. Kooti lwe yagoba omusango gwali gumaze emyaka 17 bwe yakakasa Dokita Kasasa ye nannyini omutuufu ow'ettaka ly'Emmengo. Mu nsala gye yasomye ku Lwokutaano nga 7 ogw'omunaana 2020 ye wiiki ewedde twava wano ne tubaga tugenze mu kooti. Ketirima yaleese ab'Emmengo nga byasobedde bwe yagobye okusaba kwabwe n'alagira omulangira David Wasajja n'alinnya Sara Kagere n'alinnya Dorothy Nassolo n'abaddukanya estate ya Ssekabaka Edward Muteesa II okusasula Dokita Kasasa ssente ze zonna zasaasaanyiza mu musango guno. Mu nsala y'omulamuzi Ketirima yakkiriziganyiza ne bapulida ba Dokita Kasasa aba SK Kiza and Company Advocates nti okusaba kw'ab'Emmengo kwabadde tekwetaagisa era kwabadde kwonoona biseera bya kooti n'olwekyo akugobe. Omulamuzi yalagidde oludda olwabi Wasajja ne banne basasule Dokita Kasasa ne balooya be ssente zonna ze bakozesezza mu musango guno. Wasajja ne banne babadde bazzeeyo mu kooti okugisaba olukusa okujulira mu musango namba 622/23. Kooti bwe yabasingisa nga 2 Ogwokusatu 2020. Omulamuzi bwe yakikakasa nti Dokita Buule Kasasa ye nannyini ttaka ly'emutungo. Kooti yalagira Emmengo yesasule Dokita ssente ezasaasaanyiza musango zino nga balina okumusasula ebitundu 25 eby'ebbeeyi y'ettaka ly'emutungo. Gattako ensimbi zonna zasaasaanyiza ku balooya okuva mu 2003 lwe baamuwawaabira. Oluvannyuma lw'ensala eno ey'ebyafaayo balooya ba Dokita Kasasa aba kampuni ya SK Kiza and Company Advocates bassaayo mu kooti empapula okuli ensimbi zonna Dokita zasaasaanyiza okuva mu 2003 era okukana nga batuuse mu buwumbi 14 n'obukadde 445 n'emitwalo 84. Awo mayanja ajja kulya ku nte. Mukulu wange taata wange Dokita Buule Kasasa nze kanyike kozi mwana mubapa musigali ya senfume kanyika mwetusibuka ffe tuli mu kintu leka biliyoni 14 n'obukadde 445 mu emitwalo 84 gyakunyuka nazo. Balabe ba Dokita Kasasa bategeezezza nti biliyoni 14 ne ssente z'omusango gwe bawangudde ku Lwokutaano kikyali kituuza kubanga Dokita akyali n'ensimbi endala ezisinga ku biliyoni 14 zagenda okusasuza ab'Emmengo nga zino zisuubirwa okusukka mu biliyoni 3 kubanga Dokita Kasasa akyalina okussaamu ensimbi za general damages
punitive ne punitive damages olw'okwonoonera kasasa ebiseera n'erinnya Mmengo ekibuddeko bannaye tubadde tulyogera wano ettaka eryogerwako sa Edward Muteesa yagenda okukisa omukono nga 21 Novemba 1969 yalitunda dda mu 68 ng'ayita mu mwanyina Nnaalinnya Mpologoma gwe yawa obuyinza obuyitibwa Power of Anthony. Mu 2017 Mmengo bakola ebyatandika okukola ebikolobero ku Kasasa era bino bye bimu ku bikolobero. Mmengo balemesa Dr. Kasasa okufuna ssente z'obujjanjabi bwe bamanya ku nteekateeka z'okumusasula ku ssente. Kino bakikola nga bayita mu balooya baabwe Kibedi ne Muhanji bwe bagenda mu kkooti ne registra nga balooya ba Dr. Kasasa tebategeezeddwa ne bafuna wooda ey'ekimpatiira ssente za Kasasa ezalina okumutwala okufuna obujjanjabi ne bazisiba ng'ekibalo kyabwe kyakulemesa musajja kufuna bujjanjabi oba oliawo afe era awo balinga abasalira Dr. Kasasa ogw'okufa. Aba Mmengo bawalawala Dr. Kasasa mu B3 ne bamutwala mu kkooti n'ekiruubirwa eky'okumusuuza ettaka ly'emutungo ng'amazima bagamanyi. Oyo nno ye kaliisoliiso eyafuluma ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno ku muko ogwabiri wakati kubanga ebintu bino abantu bateeka okubimanya tuyogedde ebbanga ddene era twava wano ku Lwokutaano bagende mu kkooti byebyava mu kkooti. Abaana ba Muteesa kkooti ebalemeddeko okuliyirira Kasasa. Dr. Muhammad Bule Kasasa yazzemu okumegga Mmengo ku nsonga z'ettaka ly'emutungo. Mmengo yasitudde Ssaabawolereza wa Buganda Mulamba okuza okujulira kuno kyokka omulamuzi akulira kkooti y'eby'ettaka Justice John Eudis Katerima n'agoba omusango ku Lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 7 August omwaka guno nga bwe yagoba n'ogwasooka ogwali gumaze emyaka 17 nga guwulirwa mu Maachi omwaka 2020. Omulamuzi Katerima yalagidde abaana ba Ssekabaka Muteesa okuli Omulangira David Wassajja n'alinnya Sara Kagere n'alinnya Doris Nassolo n'abaddukanya estate ya Ssekabaka Sir Edward Muteesa okusasula Dr. Kasasa ssente ze zonna zasaasaanyiza mu musango guno. Mu nsala ye omulamuzi Katerima yakkiriziganyizza ne bapulira ba Dr. Kasasa aba SK Kiza ne Company Advocate nti nno okusaba kw'ab'e Mmengo kwayitako ebiseera era kubadde tekwetaagisa. Omulangira Wassajja ne banne babadde bazeeyo mu kkooti okugisaba olukusa okujulira mu musango namba 622 ogw'omwaka 2023 kkooti gwe yabasingisa ng'ennaku z'omwezi 2 Maachi omwaka guno. Omulamuzi bwe yakakasa Dr. Muhammad Bule Kasasa ku bwannannyini bw'ettaka ly'emutungo. Kkooti yalagira Mmengo okusasula Dr. Kasasa ssente zasaasaanyiza mu musango guno nga balina okusasula ensimbi 25,000 ebibbeeyi ly'ettaka ly'emutungo kuno kosa ensimbi zonna ezasaasaanyizibwa ku balooya okuva mu 2003 lwe bamuwawaabira balooya ba Kasasa aba kampuni ya Eskandi Kiza and Company Advocate babaliridde nga baagala omuntu waabwe aliyirire bilioni 14,445 mu emitwalo 44. Omulamuzi yalina okusalawo ekyenkomeredde ku ssente zino. Kino kitadde Buganda mu katu Kasasa ku buwumbi obusoba mu 14 akyasobola n'okugattako ez'omusango omupya ogwasaliddwa ku Lwokutaano. Abakasasa bagamba nti nno ayinza okumalira mu buwumbi obusoba 30 ng'abusabye Buganda. Ssente ezo zirina kusasulwa Buganda ng'Obwakabaka. Omulangira Wassajja n'Abambejja Kagere Nassolo abavuddeko embetiza batwala Kasasa mu kkooti ku ttaka ly'emutungo. Kkooti liyasaze nti nno Kasasa yali muguzi wa kusatu atalina kuvunaanibwa. Sir Edward Muteesa okubiri agenda okukisa omukono nga nnaku z'omwezi 21 Novemba omwaka 69 ng'ettaka ly'emutungo yalitunda mu mwaka 1968 ng'ayita mu mwannyina Nassolo Mpologoma gwe yawa obuyinza obuyitibwa Powers of Anthony. Kasasa yaligula mu bbanka ng'aba kampuni ya Lakeview Properties okwali omugenzi Benedicto Kiwanuka yali president wa DP baliriddeko ebbanja ne balimwa okulisasula. Kasasa akambuwadde Kasasa bakambuwadde nga balumiriza Mmengo okukola kye bayita effujjo ku Kasasa. Bagamba nti no mu 2017 Mmengo balemesa Dr. Kasasa okufuna ssente z'obujjanjabi bwe bamanya ku nteekateeka ez'okumusasula ku ssente ku ttaka ly'emutungo. Abantu ba Kasasa balumiriza nti nno ab'e Mmengo bawalawala Dr. Kasasa mu mwaka 2023 ne bamutwala mu kkooti n'ekiruubirirwa eky'okumusuuza ettaka ly'emutungo ng'amazima bagamanyi. Bano nno bamusuuza n'amaka ge ag'ebbeeyi ebuziga. Wabula ab'e Mmengo
bakyalumiriza tino nalinnya Mpologoma tatundanga ku ttaka lya Muteesa nti kubanga yali asuubirwa nti Kabaka ajja kusobola okuva mu buwaŋŋanguse akomewo afuge era tino ssente ze yamuweerezanga e Bungereza yazitundanga mu ttaka eriri ery'obwa Nalinnya ng'erya Muteesa owookubiri talikwatako kubanga yali ayagala nnyo mwannyina ono wabula kooti yabigobanga egamba nti nno ezo ŋŋambe zitaliko bujulizi. Kakati ku Lwokutaano twava wano omanyi bino ebintu tugenda ne tubyogera abantu tulowooza titusaaga nze waliwo abambejja n'abalangira batakyayagala kundabako naye nga tetubalina kyakkola mwana wattu balina okuteekako TV ne balaba ne bamanya ebigenda mu maaso kubanga bo bali muzibe w'amaaso. Kakati bw'abanga ddala Nalinnya Mpologoma yatundanga ttaka lirye okuweereza ssente eri Ssekabaka Edward Muteesa baleete obujirizi obulaga nti Nalinnya lino ettaka yalitunda mu 1968 n'aweereza ssente lino n'alitunda n'alitunda tuve mu ŋŋambo kubanga kati lino ery'emutungo lyo lya bujulizi. Kakati bano bwe badda mu ŋŋambo biri juzi twaleeta ebiwandiiko ebyali biraga abaana ba Ssekabaka Edward Muteesa byalekera obuvunaanyizibwa abalina okuganyulwa mu bintu bya Muteesa era ne mu biwandiiko ebyo mwalimu ebintu bye mwalimu n'ebintu bye byonna naye omulangira David Wasajja teyaliimu n'ettaka ly'emutungo teryalimu. Kakati ne tubuuza omulangira David Wasajja yajja atya okubeera omu ku beneficiaries ab'ebyobugagga bya Ssekabaka Edward Muteesa kubanga ye Ssekabaka Edward Muteesa bwe yali ng'atwala amannya g'abaana be abalina okuganyulwa ku bintu ebyo teyaliiko. Kye twebuuza ffe ng'Abaganda obulangira bwa David Wasajja buli luddawa twagala atukakase kubanga kati ffe tugendera ku biwandiiko tetugendera ku ebyo oba naali oba maama omulangira David Wasajja wabanga akyali omulamu ajja akakasa Obuganda nti omulangira ono bakebera DNA ne bamusanga nga DNA ekwatagana n'oluli olulangira oba yagenda mu kooti n'akola affidavit ekakasa nti ddala mwana wa Ssekabaka Edward Muteesa bwe kitaba kyekyo nze ndabanga David Wasajja akolera Obuganda ettima Buganda bagisasuza obuwumbi n'obuwumbi bwa siringisi ye avuemu adduke kubanga tumuvunaanyizibwako obulangira bwe tutumanyi we buva ekyo kimu. Ekyokubiri njagala okubalagako ku ruling eyava mu kooti ku Lwokutaano mutegeere ti bye twogera si bya samwasamwa nti ŋŋambo twagenda mu kooti bwe twava wano njagala owa kamera onyambe obalage ku ruling eno gye twajja mu kooti ng'omulamuzi EUDC Katirima agoba okusaba okwali kukoleddwa twabagamba nti okusaba okujulira simanyi bannamateeka babasajja abo bakola batya guno gwe musango lye ruling eyaliwo ku lunaku olwokutaano olwa sabbiiti gye tukubye amabega. Kaakati njagala obaleetera kalayini ng'omulamuzi agoba omusango kubanga ekasinga obukulu kalayini akasemba wansi gwe omulabi wa ABS TV kobosaako essira akasemba wansi akasembera ddala wansi ako kagenda kutukola bulungi nnyo kubanga kalaga ng'omulamuzi agoba omusango with costs. Nakati tulyoke tugende mu maaso tubuuze bakafeero ne Kibedani Company Advocate amateeka bagasomera wa nga naffe bannamawulire obuwulire tusobola okugenda ne tugamba nti nno okujulira kubeera automatic singa oba nga tokkiriziganya na nsala ebaddewo okitegeera njagala mukatunuulire akasemba wansi therefore find no merit in this application agamba I therefore find no merit in this application which I will dismiss with cost to the respondent. Assigning omukono gwe n'ennaku z'omwezi nga 7/8/2020. Kakati gwe bw'obanga ddala okyali eyo ng'okyagamba nti pulogulaamu ddala ekituufu kyekyi ebyo byeyogera bya samwasamwa oyo ye bwino gwe tuleeta omutuufu tubagamba ab'Emmengo tuze tubawabula ne tubaga nti muswaza Obuganda ekituufu abantu bamanyi nti ettaka lyatundibwa nze kintu kye nali nsinga okwesigamako ye mukulu Katende akyaliwo ate munnamateeka mukwano nnyo gwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era balinnya mu kimu ye yakola enteekateeka Dr. Kasasa bwe yali aguza Coffee Marketing Board ekaza 45 z'ettaka n'agamba nti ettaka lya Kasasa
omulangira yali Ssabalangira wa Buganda omugenzi Besweli Mulondo yaliwo Mmengo yali akola mu Ministry of Lands y'omu ku baakakasa Mmengo nti omusajja yatunda ettaka lya Kasasa omugenzi Mayanja Nkanji n'akakasa ekintu ekyo kaakati kyova olaba nti balooya ab'obuvunaanyizibwa ab'omuzinzi tebali mu musango guno songa Mmengo yina balooya Bakiddu Makubuya baabwe Apulo Makubuya baabwe Katindi baabwe niyo lwaki badduka omusango bwe mbadde nsoma kalisolisa era bw'obadde osoma ono bwino empapula ezo zombi zogedde kanti Buganda yasitudde Mmengo yasitudde Ssaabawolereza wa Buganda Mulamba n'agenda okuwoza okujulira okwo naye nga Ssaabawolereza wa Buganda ye abadde takimanyi amazima ago tagamanyi kaakati kankubuulire Buganda erina balooya abato Kafeera ndi Kampala advocate oyo looya wa Kibugwe naawe omuntu atasobola nakumanya nti no okujulira kuli automatic ate n'ogenda mu kkooti okusooka okusaba obusabi ekukkiriza okujulira oba looya nga twajja ne muzeeyi Kidaga ne tubagamba nti muli free okugenda okujulira ngenda kutega 30 tezinagwako nezibagwako ate ne balyoka kaakati ebintu byogeddwa bingi era tuzze tubyogera lumye naye we tubeera ebweru eyo batulaba bubi naye ne banaatulaba obubi amazima gagira ki gaba mazima kino kiraba n'omwana omuto bano bawasajja baani ekituufu bakimanyi naye baagala kunyaga naye bw'oba onyaga ekintu ky'omuntu kirina we bagambira nti Kidaaga ekintu ky'otwala si kiki kireke kite kaakati Mmengo obutagenda wala nnyo ettaka omusajja wadde bamulaba mu bukopi bwe mu butamanya bwe mu butategeera bwe naye ekintu kiki gwe n'oba otegeera n'owandiika ku mazzi ensala ze bazze basala emirundi n'emirundi Abaganda abali eyo n'abatali Baganda abali eyo mulabe tutunuulire ekituufu kyekyi bwe tuba tutunuulira ekituufu kyekyi tuleme kulaba nti gundi mwagala naye laba kiki kyakoze waliwo okwagala kwezi ng'omwagala naye nga ali mu nsobi gwe n'omwagalira mu nsobi naye mugambe kwezi eyo nsobi tugikoze tutya twalabula dda abakitiibwa abali Mmengo bannange tugenda okuswala okusingako wano kaakati n'abadde tamanyi buziina bwaffe bonna tugize eki abadde abo Obwakabaka ekitiibwa abadde abo Omuganda ekitiibwa atuuse obutaba Muganda ekitiibwa olw'okukulumpanya guno bakuyita bukulupya okulupirira ddala ekintu kyolaba nga tekibukulupya ate obukulupya bubwamu ebigambo bingi Abaganda bafunze ebigambo mubwamu ebigambo obubbi okubuzaabuza ekintu kyolyo ekitwale ng'atunula ng'alaba bw'ati n'okimuggyako naye bannange ab'Emmengo nze mpulira waliwo ebintu ebyogerwa Katikkiro alina ebintu kati byaliko ebyokulima agenza alambudde abalimi si kibi naye kino kyekisinga n'okugenda ebugerera okulambula abalimi nga tonalongoosa wano woobwa olugendo olambula omulimi omunoonyako ki nga kino kifa ate nga n'erinnya lifa kiringa kubuzaabuza kubikkirira ffe tugambe nti tulimye nnyo naye nga bwe tuba waki wafu naye ekibuuzo kyange kikyali ekituufu kyeki ddala Mmengo eri abantu Katikkiro munnamateeka naye bo baali tebalaba kintu ekyo nti tugenda ekintu bakiraba kino bakikola mu bugenderevu nga nkugende Dr. Kasaza bamunyigiriza oba lwakuba mukopi oba si mwami w'Emmengo naye ng'ekituufu bagira ki kaakati obanga omulamuzi basaze omusango abalamuzi bawezenga bana basala omusango nti gusinze Kidaaga n'ojula ne gukusinga lwaki toleka ekintu ky'oli kukinyaga n'okimuteera nakyogera luli olwasooka naye nga mbedde Obwakabaka bwakulemberwanga abantu abataka abagundivu abalina ssente ate nga balondebwa bulondebwa nga tubakubako akalulu ne bagenda Emmengo naye omulundi guno abakulembeze abali Emmengo bali appointed kabaka bapointinga bapointinze ne bagenda ne bakola Emmengo kate nga bavubuka batu banoonya okugaggawala bagenda baavu kati basuubira kukola ki balina kunyaga basobola okugaggawala naye singa kabaka aleka ne tuddamu ne tulonda abakiise baffe kyandibadde kirungi Katikkiro alina kukola bisanyusa oli kubanga yamulonda singa ffe twali tumulonda yandibadde akola ebijaawo naye kati naye ali mu kulya musajja wattu tulina bw'omugamba Abalais Gomez awo Emmengo tuwatumiddeko nnyo mukyala Ani Nanyonga bwe bali kubeera ku ABS TV ate ne programu ene kuwoomera nnyo ate ye yasala dda nakati owange kasasa bamuwe ebibye musajja nze wano nga tugenda okuwummulamu nja kuyozaayoza
manyi waliwo omuntu gwagamba nti genda oyozeyoze oli nakwata ebbafu natandika okwoza omuntu naye ngaokwoza tuusa okuyozayoza kwange eri Dr. Muhammad Bule Kasasa nti okumega oluli olulangiro kiyita kyange amateeka tegalina luli olulangiro etteeka libazibe mwana atu etteeka teriraba litambulira muli nga lizibiridde naye gwe litomera limutomerera ddala mu kiseera kino eringa muzibe alingiza omanyi ng'omala muzibe ne bw'olingiza oba onoolabayo ki tolaba ate bagamba nti ow'empaka akuna meji bwakuna mu ogusooka bamugamba nti gundi okunamye nti wa kayibanda yagambye nti kati bakunama mukaaga n'ebiri bagibwako dda muzibe alingiza katukomeko mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tukuba tooki mu bannaffe abamenye ekkanisa ey'omundeeba ne bannaffe abasaze eddiiro ne bava eno ne badda eri tulabe obaddala bali ku mulamwa situmanyi tujja bimanya nga tukomyewo tova ku ABS TV kyekumireko tulyoke doza tuwumbewumbe okuswavu obuli emengo naye nga tetunabumbawumba mukyala Grace Bugembe enasa na Ganda nkutumiddeko nnyo webale kuba nti olaba programu eno ndabira nnyo Tina ne Alvin n'omukyala Dorin nakitende kyalwajjalaabo agambye nti nno ali ku programu ddala ekituufu kyekyi naye tumutumiddeko nnyo omukyala oyo Grace Bugembe yakubye essimu eno agambye nti kwali nnyo ku TV era akulaba mbw anyumiddwa nnyo akagambo kowegambye muwempaka okay kakati nga tumaliriza ekitundu kya mukulu ono obuswavu obuli emmengo mukulu Kidaaga njagala wumbewumbe ensonga eyo ngiwumbawumba bweti kyabaganda abatulaba ku TV eno ddala ekituufu kyekyi tujjeyo amazima tuleme kugamba nti Kidaaga mukulu nnyo emmengo gundi mukulu nnyo mu kino naye ng'atukolera biki ebyambyone ate ebijja okuswaza abaganda abaliwo kati n'abazzukulu kubaga n'amawulire kyegakoma gayinza okumaano mu mpapula n'abantu ne bagasigaza mu mutwe ne bajjukiza nti bannaye omwaka bweguti ne bweguti Mengo yali bwati ne bwati Mengo tajja kutereera nga tetulonze babaka babwa bweru nga luli lwekyali ekyo tekijja kubaayo tulonde ababaka olyegye n'ebirowoozo bye bivudde ebusiro ebivudde mawokota ng'ateeseza ki Buganda naye kati wano abaliyo tebateeseza Buganda buli wamu kyalowooza kyagira ki kyakola olabira ku Buganda Land Board kyekola mu kyalo eno kabaka bamulaga kirala eri bakola kiki kibirala nze nga tukumbawumba ensonga eyo nsaba abali abakulu abali Mengo beddeko bamanye nti ebintu byakasasa ebyakwezi ebyamayanja naye biri mu Buganda bwereka kuba omuganda amanyi nti oyogera nnyo olese embeera yembi Mengo oyisizemu ebintu ebyonoona Obuganda ffe tuli wano nga tulumirwa Buganda singa tetutulumirwa tetwaligyogeddeko twaligambe tebigiraki naye ffe ng'Abaganda bitukwatako ate Abaganda abakopi be bakola Obwakabaka Obwakabaka abalangira si bwe babukola tebeewasa abafuga bava mu ki abakulembera Obwakabaka betuzaala bava mu bakopi abakopi balina okubalowoozaako enyo ekigambo obukopi tekituluma kuba kakati ate wekitulumira nga bakitwonoonera batya okutandika okutyoboola ki obuwangwa n'ennono zaffe kuba ezo ze zimu ku nnono ezibeezaawo Buganda mpisa kati Mengo tekyali mpisa discipline teri ate ekintu ekirala ekirungi nti omukulu Kasasa atwadde ekyokuyiga ekinene ennyo kubanga senga Kasasa yatiitiira naye kati n'Emmengo etegedde nti eri abakopi balemerako balemerako era omukopi bwalemerako ekintu kyakola kyofulaba nti njozayoza nnyo Dr. Kasasa kakati ensonga endala gyentunula nempulira nga nayo emaze amaanyi akati tulaba nti no Mengo egenda kusasula obuwumbi obusukka mu 30 ejja busasula kwagala butaagala lwaki
ndoza n'abalamuzi balabanga babagala kubamalamu ejjoogo omanyi babadde bakulembeza nnyo Ssaabasajja Kabaka asiimye Ssaabasajja Kabaka asiimye nga tuwa Ssaabasajja waffe ekitiibwa n'Obwakabaka nga tugamba naye mu kigambo ekyo ne bakoleramu ebintu ebikyamu bingi ebinyigiriza Abaganda paka Abaganda bwe bavudde ne batandika okwekyawa kaakati Abaganda bwe baga nti Ssaabasajja asiimye basooka kwetegereza ani asiimye kubanga bano bamusiimisa ye nga Ssaabasajja tannasiima nzijukira waliwo abantu bebagoba eyo sayidiza ekitayita nti Maama Nnabagereka agenda kulima olusuku era abantu ne babagoba bangi ku ttaka ettaka baalitunda kati Maama Nnabagereka nga teyasimbayo olusuku ennyumba ya Kasasa ey'ebuziga nayo kyakulabirako kinene nze nandirowoozeza nti Omulangira David Wassajja gwe tutannaba kukakasa ddala obuzaale bwe butuufu buli luddawa ate ndi ku buyino omanyinza ababeneficiaries b'ebyobugagga bya Ssekabaka Sir Edward Muteesa engeri gye babirambika nze abo betwalanga anti Omulangira wajjiramu oyo yajjiramu kubanga waliwo ebyokufuna tali muli ebyo nga bulooka babuloka bwe baba beerimbika ku kintu kyonna ne babasanga nga mukola endagaanaga nti nange kwendi kubambaddewo naye ng'ebintu gye bivudde tagira ki tabitegedde omusajja omukulu abayogedde ndowooza ekyo lukiddaguna kubanoonyereza bw'onoonya noga nti babeneficiaries ba Ssekabaka Sir Edward Muteesa be bano abavunaanyizibwa ku estate ze Omulangira nga taliiko David Wassajja ate najja nkebeeramu n'otunuulira ebintu byonna ye yajja atya okubeera Omulangira ekyo takyo tulina okukitoonyereza nnyo lwaki yasinza okwenyigira mu bulyake bw'ettaka ly'Emmengo ate nga tubikimanyiddwa nti empisa ezisinga ziva wano mu Buganda ayinza okubeera nga Mulangira naye nga weyeerimbise si we yali erimbise yeerimbisewo lwa byafuna naye ng'Obulangira Mulangira kakati ennyumba y'Ebuziga nze nandirowoozezza nti bandibadde bakiwumbawumba mpola ne bagiddiza Kasasa lwaki Kasasa yateekayo okusaba kwe okumuddiza liizi ye oteeka okuba ng'olina ensonga ey'essimba eraga nti no liizi twagikuggyako nga tusasula busuulu liizi twagikuggyako ng'Obwakabaka bugenda kuzimbawo ekintu ekigezesa wamu Obwakabaka liizi mwaginzijjako muwa nsonga ki nga ne lisiiti zonna nali nzirina ez'obusuulu ne ssente zonna ez'okusaba liizi empya nazisasula na buli kimu mwasinziira ku kyokunzinjako ate ne mugigaba ku siringi 10,000 kubanga ettaka eryo Dokita yaligula siringi 15,000 mu mwaka wa 1975 mu mwaka gw'2005 otunda otya liizi ettaka siringi 10,000 acres 2 eggwanga ligula lidda mabega ligenda mu maaso Mmengo bwe Muteesa otinge kubanga ffe ekitwogeza kubanga Mmengo tewaliyo ba opposition abantu bonna bali appointed naye ffe kati tukolanga opposition ewabula Mmengo bw'eneeva ku byaffe abagiwabula ejja kugenda kuwanga tejjana kubibwako kuba biri mu buyino ate bwebiri ate ffe tujja kuleeta buyino ffe tetujja kuleekaana nnyo naye buyino bwe tuleeta wadde batuyita abakubi abatalina kye tumanyi naye ku ttaka tukwata kuba ne bajjajjaffe baagira ki baliyirira bayiwa omusaayi ku ttaka eryo ku lw'abazzukulu baabwe kati gwe bw'ojja n'otandika okulitwala mu ngeri y'ekimpatiira tuyinza obutakukkiriza kaakati eyo tuvuddeyo ndowooza ate bwe tuba tuvuddeyo tugereza okusoma buka eddafu lyolunaku olwaleero nga mulimu ogamba nti lwaki Nambooze Ssewanyana Kasiba nti bavudde ku lukwago ne badde wa Bobi Wine badde nkusaba ebyobufuzi tubireke ate tukwate ku byekkanisa akantu ako tukogereko emanyi ekkanisa nkulu nalabye ejjo abantu batandise okweyokya omusajja wano ewaffe wennyini ennakulabye yeggalidde mu kaabuyonjo neyekumako omuliro mwalaba omuvubuka emasaka yekumako omuliro n'abala bangi bazze beeyokya waliwo n'ono omulala wuuno wano yabadde bamukutte ng'agezaako okweyokya yejje mu bulamu bw'ensi eno naye kino kivudde ku bantu okuba nga baweddemu essuubi zinatesere pulezidenti Museveni gula amakanisa gula emizikiti gula amakereziya abantu baweddemu essuubi lwakubanga tebalina babazaamu ssuubi omuntu yajjanga wano ku revival church w'omusumba yiga musumba n'amuzaamu essuubi abadde agenda okwetugana kati nange nkyalinayo omukisa ogugaggawala ekitegeeza nti eddogo eryava ewagundi nange nsobola okulisabira ne liwona omuntu n'abeeramu essuubi naye pulezidenti osibye amakanisa abantu bagenda kwetta n'okusinga coronavirus bwe yandibasse ate nga tufiirwa abantu ab'obuvunaanyizibwa ta amakanisa abantu babuulire enjiri
abantu bagende mu makanisa babeere abantu abasolanga mu makanisa yali agenda okwetuga byagendanga mu church n'asulayo n'alaba ekyamagero n'abeera bulungi n'agamba nange kijja kuntuukako ono Dodoviko eyamenye ekkanisa y'omundeeba oyo nze namukolimidde njagalafe Yesu yakolimira omutiini ogwagana okubala ebibala ne gukala omuntu bw'aba nga tasobodde kubala bibala nga mu butuufu tomanyi bwe wajja ku nsi era nga tomanyi ne bw'ogenda eyakuleeta ku nsi tomumanyi eyakutondera eriiso eryo n'akutondera akamwa n'olya n'akugamba nti essaawa bwetuuka ogenda emmanju n'osala ebyayi oyo muntu mukulu nnyo tulina omusaamu ekitiibwa ye Katonda eyatutonda bodda ku yeekaalu ya Mukama n'ogimenya ng'oba okyakola ki ku nsi oba okyaliko olw'ekibi ky'okoze kuba okikola tofa era osigala okyalikweza agamba nti omusajja oyo yandifundira Katonda si bwasalawo omanyi Mukama kyeyakola Ananiya ne mukyala we Safiira naye tebafiira ku lunaku Ananiya ne mukyala we Safiira bafiirawo bwe yalimba Mukama amaaso ga Mukama najja n'amuga nti ebintu byendeese byebibyo Mukama yayasamya ettaka n'amumira n'agamba nti nno mukyala we Ananiya bwe yajja naye n'alima n'amuga nti abatutte baawe obufu buubwo naawe banaakutwala olaba nti Mukama yalina obusungu nze njagala nnyo omuntu afune ekibonerezo nga n'entuuyo zezo kyakoze tezinnakka Dodoviko mwanje asaana Mukama amuteeka awazibu ng'ensi yonna ekyalaba nga tukyaliko obusungu nga bwe yakola nga ku bantu abamu abaamunyizanga bwe yakola ku Bamisiri abaali balwanyisa abaana ba Isirayiri natta buli kibereberye ekyali mu ggwanga erya Misiri no Dodoviko mwanje bwe kiba kisoboka amubonereze ave mu nsi muno nga atayinza n'obutafa nno ne Mukama n'amufuula bano abeetikka emigugu egy'ebiveera n'aba nga yatambula n'emigugu egy'ebiveera ng'agenda ayimba ekkanisa y'omunde bulungi olowooza Dodoviko n'abamenye ekkanisa eyo tebabaddeko we basinzidde yerowoozeza bwerowooza nga we tuli wano nti tukube ebyuma bino n'emikuba era alina bwe baabudde wabula we bamenye ekkanisa tuzimbe loogi waliwo anti nkubuulira nti waliwo era we yasinzidde ekibya kirina naye tekyabadde kike ky'omu kuba neyakoze ekiwandiiko nti genda omenye naye akimanyi nti namenya ki kanisa oba muzikiti era yakoze ebintu bino Dodoviko tumunenya yakoze ng'erinnya bwe liri naye ate bano abamubadde emabega n'okuba ba tawuni kanso okutwalira wamu nti bonna ababadde mu kikolwa ky'okumenya ekkanisa bonna balina ensobi kubanga kati Mukama wanaabayita onooba naani ajja kutuusa ekiseera kyekibayita era Mukama alina obugumiikiriza kubanga waliwo omusizi eyasiga eŋŋano naye bwe yasiga eŋŋano omubi najja ekiro n'asigamu eŋŋano embi abalimi ne bagamba Mukama nti Mukama tugende paza mubi yasizemu nakati muleke ekulire wamu n'abalungi n'eŋŋano ennungi ku nkomerero tujja kugyokya eŋŋano embi ejja kusiriira naye ffe twandirinze tulina bugumiikiriza ffe ng'abaana b'abantu ffe tetujja kulinda ngano ekuli Dodoviko agende era Katonda we yabwagamba nti omugumiikiriza oli wamu nange waffe wano ku ABS television tuvumirira ekikolwa ekyo ekya Dodoviko okumenya yeekaalu ya Mukama nene president ate amakanisa abantu emyoyo gituweddemu n'obuntu bulamu butuweddemu kati tufuuse ng'ensolo eziri mu nsi ezitakyariko akumaakuma kati ekintu kye twasigalira ekitukwasisa empisa mpoza aba LD abatukuba emiggo naye bano abatulio wange emyoyo gitutereera amakanisa wagagala president gula amakanisa eseddemu kati katukomewo katono nnyo tulabe bannaffe abasaze eddiiro okubawadde kweza agambye nti tetujja byogerako naye era tujja kubyogerako yewalanye ebyobufuzi ng'ate ali mu byabufuzi dokita engeri gyali byolusufuzi anti wamanyira nti ono bwabujja ng'asazesaze eddiiro ayagala kuwulira banne katukomewo n'omukulu dokita Lususu ng'atwogera ku nsonga ya lwaki Namboozi Wanyenda Kasibante bavudde mu Lukwago ne badda ewa Bobi Wine. Omulungi omulabi wa ABS television tukomyewo nate mu kitundu kyaffe ekisembayo nga ku mulundi guno tuzze n'omukulu sebo Dr. Lususu amanya nze Moses Zuwa ndi Dr. ow'ebyensusu okuva mu M&M Beauty Clinic.
awavudde kwezo w'ennyonyi wazeewoziwa era nnyonyi kakati omukulu mu budakiika buno obusigaddeyo omugambye nti ensonga eno oyagala gyogerako lwaki Sewanyana Nambooze ne Kasibantu bavudde mu Lukwago lwaki ensonga eyo ekulumya ennyo ng'oyagala oba ogyogerako ekisinza okunnuma mu yonna nga njagala okwogera ku nsonga eyo Sewanyana Nambooze n'abalala banne kubanga bavudde mu DP block batuma DP block okubeera nga beeyunga ku NUP kyenjagala okwegogeramu ekyo nti ng'engeri gye mbalabamu nze ndabye nga beekwata ku bisubi nga balaba baweddeko eri gye bali gye badde bateredde omanyi kati abantu okutuuka ku ddala nga gye bavudde tebakyagasa ne gye bagenda tebalina kye bagenda kugasa baweddeko kati beekwata ku bisubi balwana omukulu alinga agamba nti abantu bano bagwako kati balabye nga ne bagamba nti obatudde eno sibewuunya kuba n'enzigi yaabwe mu bibiina bazze bakyukana omuntu bulijjo omuganda aga nti olinnya eno n'eno omuntu weewalanga nnyo omuntu alinnya eno n'eno ate n'asala nadda eno gyavudde nga tekyaddayo ayitayo wawangaalidde ate gy'alaga weewalungi oyo taba na mulamwa era waabanga mwana wo omwewalanga mu baana bo nga talina sayidi kwayogerera atagala kakati Nambooze okudda eri nze sikyewuunya si kikulu nnyo nga kati fe abalina gavumenti kati mu biseera bino abo bwe bakola batyo baba batuwa right kutambula nga bwe twagala mu bantu bano nga nziyemu Sewanyana abantu bano bonsatule Nambooze Lukwago ne Kasibantu be bantu abasinga okugamba nti Pulezidenti Museveni aludde nnyo mu buyinza lwaki tavaako alemeddeko naye lwaki Nambooze yalikoze nga winikiza naye naabira kyakulabirako bano tebalumirwa ggwanga bano banoonyi ba ssente bagufudde mulimu so sikulumirwakulaba nga bafunamu byo byabwe balyawa baliirawa ate kati byobudde gye baliira ate badidde ddala omanyi bw'oba olima oyinza okwagala okutta olumbugu naye bw'ogenda okufuuyira olumbugu lufa n'ebijanjalo biwasiga ne bigira ki olw'okuba tumanyi ddagala kulitabula kakati bano ebyobufuzi byabwe bya kibogwe byakwogera ku kadaala n'aleekaana nnyo naye ng'omulamwa temuli kati omulamwa gwabo guluwa babudde mu DP bapwera mu NRM bakoze biki kakati nze sibeewuunya nze ndaba balabe kyeneewuunya kiri kimu oba kyenjagala kiri kimu nti batuwadde ekkubo tunaagira ki bw'olaba nti Omuteebi avudde mu ggoolo waali kubye yanaateeba yaliikeera oyo n'avaawo ne baleeta ono ate avudde mu nassale nti yanaakwata ggoolo eya Uganda gwe ng'odda ku olwo naye kineewuunyisa mu byonna abantu bano bagenda kuswala nnyo era gye bakutte eno nga babakubye akalulu nga bayimiriddeawo mu bbanga nga tebana gye balaze akati nkuluziwa okola mulimu ki nga ntegeezezza eggwanga era ng'abantu bonna bammanyi nze Dr. Moses Zuwa okuva mu M&M Beauty Clinic nkola ku bintu bingi okusokera ddala nja kutumirako maama wange Musumba Joyce Nyombi abeerawo e Kayunga Wakiso njakutumirako Musumba Dennis Mugizo wamu ne Musumba John Evans Kazibwe muganda wange bagambye kwebali kati balaba TV kati ya ABS ebyenkolako bye bino nzijanjaba ebimonde ku matu abantu abalina ebimonde ku matu abawumula amatu ne bazimba ebimonde bawumulako bulungi bajjako abawumula ne bizimba bivaako bulungi nzijanjaba enkovu eza buli kika kyonna ezazimba n'ezitazimba zonna nzijjako nkola ku balina ebiwalaata nga olina ekiwalaata kikooye olabanga ekiwalaata gamba kikufudde omuntu ali awo mukadde nnyo nga tokyali muvubuka abantu bakwatibwa ebiwalaata nga bakyali bavubuka abalala bakwatibwa ebiwalaata nga bakuze ekiwalaata kati abantu bakyakyagala nkikolako n'oterera bulungi nkola ku balina envi zirumbye abantu myaka 3 myaka 25 zimujjula omutwe gwonna alabika ng'omukadde nga takyali muvubuka envi zikolako nkola ku ensundo eza buli kika ez'okumpi n'ewala eziri ebulaya zonna nzikolako ensundo zonna nziwonya nkola ku mbalabe nkolako bulungi n'otereera nkola ku basajja nabagamba nti abasajja nabakoleyo ka super charger era bakeyunye bonna bawa bujulizi super charger kakoledde abantu bangi abasajja batatambula bulungi mwenna mujembe weka super charger babeere bulungi kale nze nga Dr. Moses Zuwa abantu bangi bannenyumirizaamu era bawa obujulizi era abakasitoma bange bonna abalaba ABS TV mwenna mbatumirako nnyo bankoze ku bantu ebbanga nnene nnyo mukuluziwa osangibwawa nsangibwa ku kizimbe kya Ham Tower
ku block P edduuka liri 30 omwaliro ogwokubiri mpozi okubawa enamba zange z'essimu okwogera okunkubirako twogera kikulu nnyo ekyo kubanga abantu bayambibwa mu nsonga efaananako bwetyo essimu zange ya Airtel eri noti 7 noti 3 81 51 87 kanjiddemu noti 7 noti 3 81 51 87 ne MTN noti 773 38 38 noti ne 2 kanjiddemu ya MTN noti 773 38 38 noti ne 2 mujemba koleko buli ekikutawanya kyonna kola ku basajja nkola ku bakyala nkola ne ku baana abato nekitawanya olusulo kyonna kikolako nobeera bulungi kakati nkuwuliriza bulungi naye lwaki ate okontana n'obutonde obutonde butya sebo omuntu okuba n'ekiwalata nga katonda yakireeta okuba n'envi gwenoyagala ozijjemu omufuule ate kyatali kakati nze omuntu waaba n'ekiwalaata bwetukulidde atugamba omusajja oyo w'ekiwalaata alina amagezi ki mangi omusajja w'ekiwalaata era mu kiseziri ez'ebweru wetwalabiranga firimu ez'ebweru ezo nga bateesa mu nkiiko zaabwe ng'olaba abasajja abagundidde ab'ebiwalaata baleeta ebirowoozo biki kakati wonzijamu eri elementi yange ate gwe nonteekako envi ekiwalaata n'okiziba oba tukontana na butonde ekirala nonga nti nze envi zino z'olaba weewaawo kati nkola omulembe nga bwe guli naye nzaagala nnyo kubanga zimpeesa ekitiibwa ekitiibwa kyange oba okinzigyeko ekyobwebanga eky'obuntu katonda kyeyampa sigana mulimu abayagadde kuba omanyi kati abantu beewagika we batalina kwewagika nosanga omusajja mukulu myaka 6 awasiza omwana wa myaka 18 oba 19 awo bwawe weewagise wotolina kubeera naye bwe baba beewazise okubajjako envi ku myaka egyange gino gyendimu nempasa gloria olaba nti kyokola tekiba sirwanyisa butonde naye kati nga omanyi abantu abamu kati nga otuli kyogambye nti waliwo abantu abamu nga ye ekiwalaata kyagala ate ekiwalaata kati ebimu kyafuuka kirwadde olaba osanga omwana omuvubuka nga alina emyaka 23 ngaekiwalaata kimutandise kitegeeza nti kiba kyavudde mu kuba nti kimukwata nga mukulu nekibeera kigamba kirwadde waliwo abalala nga envi zibunda ku myaka 18 nezibunda ku myaka 18 agenda okuweza emyaka 25 nga zimujjudde omutwe gwonna kati nakyo nga kiba kibi kifuuse kirwadde gyali takyagala kimumalako emirembe kati abantu abafaananako mu ngeri eyo enjagala naye oba oyagala ekiwalaata kyo tekirina sikulwanyisa oba oyagala envi zo nkuleka actually waliwo n'abalala nga ayagala embalabe zatunule nga ggoonya aganze embalabe zange kasita tezinnuma naye nga olususunula nga ggoonya waliwo yali anziyako akantu kange kano nemugamba akukaleke ozibeera nazo embalabe naye ayagala okulabika obulungi yo yenna gwenkuula gyegendi kati nze kambanyumizeyo kano bwe nali nze ndi munakatemba naye mu myaka gyange egy'obuvubuka nga nzanyanga omukadde naye nga enoonya envi gyenzijja siziraba nga neekuba pawuda oba colgate kakati ate bwe nakula nenfuna envi nga ate nina okuzanya ekifo nga ndi muvubuka ate ntandika okukola ddaayi envi nenzijjamu kati awo ndowooza nekirala mukuluziwa akantu k'amaanyi g'abasajja ako nga mukeesibako nnyo buli aleeta eddagala neyakatandika kyaja ziva ku kyokwonooneka kuba ati nga gwe omukyajinji wa batu omanya ebisenge gundi amazzi wegatifiki lwaki abantu kyaja muzeesibako kituufu kakati ekituufu kiri bwe kiti waliwo abantu abamu nga woyogedde babyesibako bwesibi banga bamanyi nti abantu amaanyi tebalina abasajja tebatambula bulungi tebalina maanyi najja nabyesibako n'alimba naye nze supercharger gwe nina bamuwera obujulizi sesibako bwesibi nkuwa supercharger nakolera mu nnaku 3 zokka kakati mukuluziwa ddamu abantu ennamba z'essimu tuve wano ennamba zange z'essimu nzidda